kukulabira nakulera naye gwate bwa sente zveyo negwe bwachi kuitira ate sente zangu ya ate o queen we bungereza malaika yang anti yo musajja atego obozina nakuwana bwanye bigambo bibiri atego na kadinayo no banazo sente bazili ezizo anedde abakazi bagonvu abakofu bagonvu mitima mukama yabawo mtibachibawa kadola ngo ine biso kane ngo unzi senviri omukazi bagonvu mutima abakazi abakazi bagalo bawa ne shona chigamba da pa bilioni chuchu chu abakazi bagavi kati kati mukama yatako emwe abagumu kati ensonga za metemuziza ngati bashibaziza okujja ngati tuliwo ngamugenda kubana balala nayo tubafe tuliwo tujaziza ne muzi kwayo mukazi kwetu lekera okweka byaga bya sente kendo zimbe wa mwe uli amwanye sweetheart ngataka ba sente kendo zimbe wa mwe suraj ne dola na mara mwe bali kuweleza nze haj khalid ejuba sweden ejuba sudan omchalo yo amagezi gemuwa abere mugumikiriza omusajja ajja kutereera suraj ne dola masemutya dola ngonyumye uyo mukazi agume izo sente zafa webale kusima nze lidia Lidia Dora, Nkula Ilida, Siri Dam, Lagam Sajanti Mwaga Mbwaz Nyini, Kape Yu. Ngo Yumbinu, Barua Yanga Yinini, Oba, Barua Yanga Yinini, Oba Siraji, Barabi, Duka, Banangi. Ate Gumio Micharo, yo, Wekolide, Wekere. Dola kola yo conference ompite nsobola okwogera n'abakyala obulirensi abasajja kyebali omukambwe lidi oli mukambwe gumoni mukyala wa byamukosa tiyazali bwatyo being genuine in loving the man abantu banange tunonya abakyala abali supportive but the truth temusangika I entirely agree with Dora's advice for God will reward you don't regret agambia tan Godfrey ensanji Kalima Gerard wano enabulagala agambye nteso omukyala yeso nyo musajja kubanga sente zibawudde mwe bali kutuweereza ennaku zino abakyala fe abalina obuvunaanyizibwa siraba lwaki aweereza sente ba Helen Ehoima twaga tumulemu katono faili mpaji waali atuwe byemizannyo nabyo tusobola okubeera nga tubitegeera Awamu chenja, gakakutusiduako Prestige Magellan.